mulimu wangu si muganda wange topo watoku wa musuri. I'm a winner, I will never be the loser. Mutelefu oliku program HBOZ BOZ kubukende TV 1 ze teacher teacher Kauchi onako lwalero chamulideko mundeba wanovaita mumbawo twagala kubanga tumanya banyine obo ebintu mujitambula jitia bigenda bitia bogera chikumbira eriwo ebanga eliseke mabega obutale bade bujabu kwa tomuliro bitundi ebyenjaule bya Uganda nga mabega kawo na kuzilinga 23 era mu ndeba ono wenyinyi mabega wali wakute omuliro twaga tunyumiemu chi echigera maso mugwanga no muliro chi echino kolebwa ani anenyezebwa government yenenyezebwa oba abantu babulijjo baba kulira mu chundo baba kutoo muliro abambaga mbawe alingi ebambi abalabaga baleka wa masigiri abalabaga amanti ha waliwo mtu ajie shirona atuocha byo nabenna twenamanga tubinyumyamu olwalero mu ndeba ano wenyini nyini wendi mumbao ebintu byabumbi ebisirikide mu nabambula omuliro bibanda byembawo ekibi mbitikizizo olwalero nga mubiyide mulimu obumobusala embawo ensimbi z'abasobuze enkalo ebirawo byemmere n'ebirala bingi omuliro kuzikudde ku saa 12 ezokumakira bukede tv tusa mukifo kino abasobuze natutula ennaku gye balimu mu kiseera kino basibe ekikwata kuba bayambe kupata bakyanewa okutandikira nga n'ensimbi bewola newole tufiiriddwa mali yaffe nyingi nnyo obadde olinawoki badde erina mwezi geza maogani 10 Tenga ndi muloni tukuba omulango batuusa omulango eri abakulembeze naddala abakulembeze okuva kuba area councillors betuwangala nabo kubanga kakati be balina otubeererawo mwene embeera nalisabye temugwamu ssuubi kubanga munagwamu essuubi ate embeera ejja kweyongerako emikono tuwongere genda maaso tuteeke poliisi ku nninga etubuulire omuliro Emili mujitambula jitawani. Jitambula bulungi. Oli mumbawo oli mobile money. Nje mumbawo. Ndenga oyogera mpola mpola tata. Ndiyogedde ntya. Emili mujigenda embawo zigenda zitya. Embawo zigenda bulungi. Bagamba je mujemujemujamu byaleyo temusasula. Tusasula goyi walwe kintu kyolete kyobwere. Nambo busasula omuti gumuteme 5. Nedda sebo. Miti tusimba misimbe nafe. Mu muje simbira ba mugenda kuba. Simbira apo tuje simbira. Okay. Ebira government musha bijja mu mbao. Abayi bibayogera nganti mwazi banga Kongo. Bichali yo mwazi banga yo chichi. Nze bya Kongo sibimanyi manyi bya Uganda. Bagamba zatukiranga mu ndeba waneze Kongo. Kakati munaye njaga tuogeremo omuliro gwikiride mbotalo obwenjawulo. Omuliro gwikiride si wano wo kama ndeba. Twabula ko gwo wino ntulira ko ero gwo mu kisenyi. Kyeshigendo kolibwa kulabanga mu nayo Uganda tase mali. Government yegendo tuyamba obafu tulina okweyambagana abantu babulijjo ino tuyamba tulina kwatira wamu ne government tulabe ekisobola okusanyawo omuliro ogwo gye guva tulina kwatagana ne government tulabe ekisanyawo omuliro oloza government yekoze ekimala okulaba ng'etaakiriza omuliro oba tekoze ekimala government yandikikoze naye morokoti zibira mu mazzi ekyo tukyekwasa nnyo ekintu ekyo morokoti mbeera mu mazzi era bazireeta nga temuli mazzi ate ne bamala ne baddayo ne balyoka bakima kakati n'olwekyo omuliro singa guba gukutte nga tewali mazzi kitegeeza nti gavumenti era tetusobola kwetangiriza ffe muliro guno netukola wayalinga amasanyalaze yaffe nnungi netutasuza masigiri mu mirimu gyaffe netulaba nga tufuna muliro ogwo okulira gavumenti wekwasa emmotoka gasobola okuvaako obuzibu ne gakwata naye tetuyinza kwesiba nti babijanjaalo kuba naffe tetumanyi oba masanyalaze oba bijanjaalo kuba teryasulamu Tuina kusoka kwerwanako nga tunatuuka kulinda government. Bwechiri. Neyanze sewo neyanzege. Oli ku program HBOZ BOZ kubukedde TV 1. Okansoka ngende ku mukyalo nje baleko nyabo. Kalesa. Nje baleko. Ojigenda jitya. Mpola mpola. Muno munde ba muno oli musubuzi wambawo obokola mu mirimo mirala. Musubuzi wambawo. Oli musubuzi wambawo. Muli munali manyi gwa basajja bokaboka. Osole situlembawo. Tuina abana batusitulira. Obutale bungi tujja tubulira emyaka kuva wano emyaka nga 10 mabega. Bikwata omuliro ne tutafuna mu kya kuyiga nti kati famu munde iwo muliro gutwokyeza abekibuye betereze. Oba abekalere betereze. Ogenda olira mbo kalere guzeemu gwaseeyo. Ogenda olira ono munde ba nti gwayaka eri ku saidi yalo ne ono genda kwaka. Kyeki ino okukolebwa okwewala omuliro guno okutafiirwa mali yaffe. Sawa zino fena tukyanoonyereza tetumanyi kiviira ku ki naye nga tuli mu bweraliikirivu bw'amaanyi kuba omuliro gutukoseza nnyo kati mundeba bakatwokya emirundi esatu ogambye bakatwokya emirundi esatu azifu waliwo omuntu abookya tetumanyi oba muntu oba bintu oba luntuntu tetumanyi lwaki oba n'endowooza nti bakatwokya
anti kubanga tekisobola kuva mu banga ne kibaawo ne bwoba ogamba nti oli alese sigiringa eriko omuliro era baba batwokyeza baba katwokya emirundi esatu tetumanyi oba waliwo akiri emabega oba kyereeta tetumanyi gw'olowooza waliwo omuntu ali emabega w'okwokya omuliro guno mundeeba mbu mbutale bwaffe bwe tuwulira mbu wa waliwo omugaga awaagala nga bamulemesa ayita mu ekyo ngamba b'omundeeba bano muli bagaga teri mbawo tisimulimu gw'abaavu waliwo munnammwe munyininyini omusuubuzi munnammwe aba okyasigala yekka mu katalawo oba si munnaffe ani gw'oteebereza mukubannamu awo oyina oyinza okuba gwolina gw'oteebereza singa mumanyi singa twamukwata oyinza ogamba nti semakulu oyo ayinza oba yatwokya taliwo tugenda kukola tutya okulaba nga embeera neevaawo tetumanyi tusaba gavumenti eteekewo okunoonyereza Gavumenti tujituma ebintu bingi nnyo ensonga lwaki olumubireme okutuukiriza tuyambe naffe tweyambe mumweyambye mutya nga mmwe saawa zino naffe tunoonya kyava ku ki na gavumenti ffe bwe tubanga tufunye ekikyamu gavumenti neefuna ekituufu tujja bigataagata ekituufu tukizuule guno gwakusatu emabegako mwakola okunoonyereza kwonna ne mufunawo ensonga bagamba muzaali waya z'amasanyalaze kuno bagambye ki tebannayogera muli okwata obutale gamba mazima matuufu omuliro ogwo kizibu kyo kyagwogerera lwa nsonga sirina muntu nti ono yagwokya oba oli yagwokya oba ani agwokya abantu bagula basaawa 6-7 nga gukutte tewali amanyi tebagoba ku masanyalaze oba ku sigiri oba ani alesa kabiri n'akoleeza nedda tutoke tujja kugussaako mmwe mukoze enteekateeka ki okulaba nga temufuna muliro ogwo mu mbaawo kuba omulimu gwe mukola gwe mulimu disiki esookerwako omuliro guno omulimu okisookerwako omuliro mukozewo ki ekitangira omuliro tetwagala atukolere mu pulezidenti Museveni ekirala mukutaasa omuliro ogwo n'obutabaawo asooka akkirize alirizinga sente za ROC zigenda okulonda ROC balonde ROC zisobola okuddamu okukola kyogamba omuliro guno gujja munde olwansi wa ROC yammwe tekola tewali mateeka ROC bwebaawo yalibadde ne fire brigade yalibadde esooka kukumaakuma abantu baayo ne manta w'emmere yita wano amasanyalaze go gali bubi sijja kuyamba ROC eri wansi eri ku ground yemanyi byonna gwe amasanyalaze go wayalinga bubi wayalinga ROC nnungi tujja jikiza kwera mchunja fe mbauza fe zija kuje mira fe tujja kuje ebi te moto longe ebi ne ROC tekola nabantu bajinyoma kuba teri muchi teri mbu teri mateka tesha ni mateka asiki ya kispala linga twe yanzanye twe yaze kuli program ekibozibozi nze teacher Kawuki twogera ku muliro kwata mbutale mu Uganda obwenja ulo no ulira omuliro eno neno njagala kubenga tugwogerako omuliro kyengwogerako zenganze kunkosa kuba nesalira ate netundira okiraba gunkosa naye bandibadde masanyalaze gano bongeramu okugatereezaamu amasanyalaze mwe mugaleeta mwennyini labayo omuntu oba agamba nti kati umeme nejja wano okutufuna amasanyalaze mu butuufu mujja gaana mufunayo omuntu wammwe nti atulina muko gundi yatutambuza muno yagattagatta obuwaya ffe nga ffe wano amasanyalaze tugayisa mu mateeka ekyensinga otteekako essira era n'ekirala muno kye tubulamu ku mazzi kuba mu mbaawo muno munnamonna akatale kanene naye tetuyinaamu yadde ttaapu y'amazzi kyovula nti omuliro guno weguba guzze gutukosa nnyo ate gujja mu matumbi ga budde nga tutuliiwo kyemmanyi mundeba muno mubana akakiiko akafugawo temuja kuŋŋaa nti mulina akakiiko naye tekasobola nakusika ttaapu just in case mufunye obuzibu ng'obwo busookerwako tekasobola nakuleeta mazzi owulira ssebo ate ng'okimanyi nti omuliro ye risiki esooka ku mulimu gwammwe ogw'embaawo era tuyita gavumenti etekewo ttaapu kati abakulembeze bakolaki akakiiko kaffe kano kalimu okusikaasika omuguwa ko tekuliko ke gwe tugenda kugamba nti gwe gwabatuula ku kirwa olwande obwa chairman kwali bakayo kyembaawo tekuli naye akakiiko kano nako tekateredde oli ku program ekibozibozi twogera ku nsonga z'omuliro mu butale obw'enjawulo emabega awo twakafuna omuliro wano mukatale k'omundeeba ak'omu mbaawo njagala kwogerako naawe nyabo gyebaleko kale ssebo gigenda gitya tegibadde mibi oli mu mbaawo muno obwo oyita mu buyisi ndi musuubuzi wa mbaawo abantu bakukomplainingako wano nti oyinza oba gwoyo kyembaawo z'abanno ate nga nzokya ate nga nange entundamba tomanyi oyinza okuba nga ezo ziba ziweddewo ekyo sola kikola naye golooza kiva ku ki omuliro ogukwatanga mu butale bwaffe mu Uganda kale tusuubira awo ti oba masanyalaze tusuubira ti oba masanyalaze nti oba waliwo omuntu gandibanga masanyalaze bwe gaba masanyalaze lwaki tetwegaadinga nga budde bukyali okwegaadinga twali egaadinze naye kale oluusi tuyinza okuba nga twegaadinze naye ate ne wabaawo akatulika kuba ne ku miti olumu nga labanga gatulika ne gaaka
ngate gakira ku muti kwenyini eno tugezezzaako okwegadinga naye era gamala ne gaka tukoze tutya kuba butale kanokasika ku tomuliro no bulaba ku tomuliro tuogere wamu ngatogera Uganda tukoze tutereze mbere eno tubade tusaba obanga abade bakubye simu kuba fire brigade bayitenga mu bwangu basobola okujjo tutasa kubange moto ka antono Emoloka za fire brigade mu Kampala antono. Ntono. Waido woze zanti at least buli wantu waba risiki yomuli wabere fire brigade. Ewachi wabere fire brigade kubange mabegako ekubo lyalifu akachiko ne kate sane basalawo ne bakole kubo fire brigade webeze tewaba awo moto ka mukubo ebeyitawo bulungi. Omuchala bakuyita muchalani. Muchala Sofia. Muchala Sofia kubukedde TV program ekibozibozi agambye fire brigade bizibe kubukumpi ni kese bakube simu ne bagamba sebo omuliro kutte wano bwe watebo wati duka mangu mangu na abantu baga fire brigade ziba amazi simanyiru wachi ziba mu amazi teziba amazi muba amazi woloji kebe ndonga temuli amazi fire brigade zijeranga temuli neja ngo omuliro kukutte eh ne gambe etyo ntuina mu mafuta tuina mu za tusewonge tebikola